Good morning, mwasuze mutia banange, katusabeko. Ayi mukama omwinza buli kintu, tukwebaza nti obudde bukedde. Webale nnyo boyisiza mu kiro. Buli muntu mukama azukuse ku makya yegwa muwadde omukka gwassa. Era tukusaba olunaku luno lubeere lwa mukisa. Abali ku ŋŋendo ayi mukama bakulembere. Bayibuli egamba nti olugendo lwo luyiringisize ku mukama kuba yamanyi amagenda go n'amadda. Tusabira abalwadde Katonda abasuuse kubanga ddala Katonda awonya. Tusabira abali mu kkomera Katonda okubagumya. Na buli afunye ekizibu kyonna totya Katonda w'omulamu era ajjawo ensozi. Tusabira abatayina mukisa buli ky'okola kifa. Bw'oyingira ekibuga yonna gy'ogenda okukola ogende n'omukisa. Katonda akukuume luno olunaku lubeere lwa mukisa. Guno omwezi gubeere gwa mukisa ne guno omwaka gukubeerere gwa mukisa. Mu linnya lya Yesu Kristo tewaddamu kubeera bizibu mu nnyumba yo, okufa n'okufiirwa bive mu nnyumba yo. Byonna abakuloga baswale. Mukama akukuume, omukono gwa Mukama gubeere ku ggwe ng'ensozi bwe zeetoola Yerusaalemi akwetooloole. Yonna gy'oli, oba oli mu ghetto, oba oli Kololo, oba oli Naguru, oba oli wabweru wa Uganda, buli ali ku TV kuno, omukisa gubeere ku mmwe mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen.